Kati ngenda fuuka chairman. Ngenda beera w'amaanyi ku kyalo. Kana akaana obuzibu nkaagala naye sikalaba, tekajja. Konna kalungi, kalinga mucungwa. Kaye kakagenda kundalula ku kyalo kuno. Naye ate kati leero bwe naafuna obwa chairman, ngenda kaagala, kajja ki. Kankuumiza nnyo nako kalimba. Mumbe mumbe kyotankole. Eh, mumbe ozze nyongwisizza nnyo naawe mumbe. Mbadde nkyalina bimaliriza ewaka. Inspector gyali? Gyali. Omanyi badde ku kyalo nga ntema mpenda ndabe engeri gyenkifugamu, kubanga nze ngenda obeera chairman. Manyi munnamawulire wange mukinjaji ali eyo, naye nnaku zino simutegeera, tategeera bulungi. Azunga buzunzi. Inspector, inspector gyali? Gyali. Kati inspector naye alina ekifo kyenjagala omuwa, naye mumbe n'ebisweta kiki? Kasiga olimba, kasiga olimba. Kakati alina ofunye omukisa, ate nze kankubuulire kasigo, nze toza kyo. Jangu, jangu tuula wano. Ate nze ebyange biddaawo okuddaawo mu kunoonya butebe. Tuula awo kasigo, ofunye omukisa. Kasiko omukisa gwofunye sigulabanga, ate nze okimanyi ngabanga jjenje, kanze ngabanga jjenje. Omukisa gwofunye togulabanga kasigo. Sikuwadde obwa defense, nze nkuwadde, nkuwadde obwa defense, naye Chairman, osiimye emirimu ekitegeeza bulijjo. Nkusi. Ndi ku nsonga, njafuga kyalo kino, njabeera chairman. Era kati bwe mbeera chairman, ogenda kubeera mu bintu, naye mumbi bino ebisweta sibyagala, bino sibyagala. Nsagala obeere mu bisweta bino. Anti ennaku zino enkuba etonnya nnyo, empewo. Nze njagala nkulabe nga oyambadde katoopo, otaddeko kasikaati, Gebinyumira. Saagala bino bisweta, bikuzimbya nnyo. Kati kyuka ndala bannaye, siri 60 banna. Kano akalevu, kano akalevu waŋŋamba kabakisa era ddala. Laba bwofaanana. Obwa defense nga bwetaaga muntu ali alina maanyi. Kaakati nno ogwo omusango era nkutwala mu kizikiza. Ate chairman, osiimye obwa Naye kakati bwa chairman. Ah, ah, ogambye ki? Ogambye ki kasigo? Oh. Chairman, ompa bwa Ah, yimuka tugende. Nkutwala mu kizikiza kati. Ogambye mbu obwa chairman. Chairman, ogambye Yinza okuba ompa chairman. ompa bwa defense, chairman. Eh, ate ogamba otya obwa chairman? Chairman, nsaba kunsonyiwa. Ogambye ompa bwa defense. Naye Bannange kazooba kanyamuhanda. Kyekyamazima, chairman. Kazooba kanyamuhanda bannange. Oh, nze nkuwa obwa chairman. Kati era olaba chairman era Mwe mundyamu olukwe mmwe. Chairman, Kasiko mundyamu omulwe. Chairman, tetusobola Ate kati kasiko kankubuulire kino. Olaba mbadde nkutwala mu kizikiza olw'obutalya. Eh, musango olima otya emmere n'otagirya? Nkutwala mu kizikiza. Kakati ate ngenda kwongerako ekizikiza ekirala. Tekiriwo, chairman. Ogamba otya mbu nkuwa bwa chairman? Chairman, Kasiko yimuka. Chairman, nsaba Ah, kunsonyiwa. ate kati ku luno siitala mulala kunkwatira. Njagala kufuga kyalo, njagala kufuga kyalo kino era maliridde, maliridde. Era kati ndi mu nteekateeka, njagala kutongoza fuge n'abakyala bayitawe nebwoba secretary, obeere secretary, obeere nga gwe n'abakyala. Kategedde akantu ako, tugenda kweyaga. Ate oŋŋamba kano akalevu kabakisa, naye mumbe kino kibeere kyama kyaffe. Saagala kuwulira eyo ababiwulira tubagamba abo, kino kyama kyaffe. Wakyamaani mbwagala kyama tubagamba mumbe. Naye ate era obukodyo bwange obumanyi. Ii, obukodyo obumanyi, ebyama bibeere byaffe. Bulira bubulizi mu nze saagala babitegeere, naye mumbe nkwagala, simanyi oba wampaaki. Okuva lwe waŋŋamba akalevu k'abakisa, bannaye nkwagala, Simanyi nakumanya. Ekyo nkikubuuza. Kyova olaba ngenda kuva ku kyalo kuno. Ah, otandise otya kasiko? Otandika otya ate ogwo nagwo musango? Ogamba otya okuva ku kyalo wano? Bulijjo kikugamba nekuga Kasigo, oyagala kuva ku kyalo ng'okyewakana, kati olaba. Nedda chairman, kinsimatuse busimatuse, naye sisobola kuva ku kyalo kyamwagala wabanyi, omwagala waffe chairman, sisobola. Kasigo. Wangi chairman? Olina kati emisango giwezeera. Ate chairman, oyinza otya okuba nga tokimanyi nze nazaala munamwandu omwana? Chairman, chairman, ate gwozala munamwandu omwana? Kasigo, waba oli ludda waggwe? Chairman, gwe watwala namwandu? Ogwo nagwo musango. Ogwo nagwo musango, ekyalo kyonna kikimanyi nze nazaala munamwandu omwana. Ate Kasigo, Chairman, ate gwozala munamwandu omwana, tomusanga ate oguteeka ku nze. The Inspector.